Nanza nyo mwanyinafe, Faida na Kaiza. Gwewe na omulabi wa BBS Faina, mauli ya joto bade. Tuwaka natu kwa niza mkasera kano. Ngatuze kusonga, ezi pataka na kutaka eliro miyaga. Eliriko Ly’eddwaliro, nga mkasera kano. Liriko Nkayana wakati waga, nga wakubana nyini takelio. Atogo liyao, Ly’eddwaliro. Ly’eddwaliro liriko, nga Ly’eddwaliro ya government. Omwami Dirisa Kabanda, agambi wa kubanti nanyi nitaka mkasera kano ya gamba chitake yoyo liye ila liyamulekewa liyamulekewa wa chitawe ayarama nyikidwa nga Jafari Sekalega na ye yalika ye mkugamba kwa gamba yalika atesigaliza ni government abaweko yikasa teze taka ate na waba mweko yikasa kutaka ya government yunawe libaditi edwa nisuguro kubanga atesigala u wabula mwami Dirisa Kabanda mwana wa Sekalega agamba nti okuva mu kiseera ekyo yasobola okubaokwa nagamba naye kati nga mukaseera kanagamba nti kati ye ayagala ssente mu ttaka lye era lya gavumenti lisobola okubanga alisigalawo awatali ekyo ye agenda kubagobawo era nga mukaseera kano gwenjogerera atandise n'okukolako emirimu era nga akubaga matafaali ateeka pulojekiti ez'enjawulo kubanga agamba nti abakulembeze balemereddwa nga kutakulazi mawulire gaffe Ageesigika mawulire ago kati nuna kuluwa leo tusobodde okujja ate mu ofisi ya RDC asobola kubanga atunyonyola kubanga isi wa district ya Gambi nti kituufu ettaka si lyabwe naye balina ettaka eddala ate bagenda okubanga ate bafunako ekyapa kya gavumenti Ly’eddwaliro eryo tusobola kubanga balisengula naye ate abantu bo ate bo bagala eddwaliro baliagalawo n'olw'ensonga eyo kafuna RDC asobola okubanga atunyonyola eddwaliro eryo lwaki balemereddwa ate okubanga bateesa ne nanyini ttaka eddwaliro lisobola okusigalawo sibo ekitiibwa RDC tukwaniriza Minisitule Faina mawulire gy'otobadde twagala kumanya ettaka mulimereddwa eddwaliro kubanga lisengulwa kubanga kananyini ttaka agala kukolerawo ate mulemereddwa okukkaanya naye ensonga zino zoogerako. Ku nsonga eyo nange nafunye ekyekango kubanga onawulidde amawulire sikisuubira okubaawo kubanga eddwaliro obanga ne baddewo ate nanyini ttaka agamba alina ayinza okulukozesa okufunamu naye kyayagala kikyandibadde kituufu n'oku lw'ekyo nasazeewo nti tufune security meeting ku lwokuna tugenda kulaba nga tuwongera enkolagana ennungi kubanga abantu bwe banga baagala awo Lwemiyaga weeri eri wakati mu senta ate kubatwala walala n'ekirala olubwa abanga ng'abadde atuyanziseeko nga tulukozesa ate lwaki tugenda kugula walala kyandibadde tulaba ayagala ki so naye nja kumuyita nga tanagenda mu maaso nkozese n'ekisoboka tuwandiikire na baministre eddwaliro eryo lisigalewo naye amazima gugala nti lwebanga waaliwo obunafu tuwaliwo omuntu omutuukirivu tugende tusemu amaanyi ng'omubaka wa pulezidenti mubaka wa central government si njagala kumanya waba awandiika ku senta wakati gavumenti wakati neeremererwa ate kuva olwo tubadde tukola ki so katusale amagezi tuddemu tulabe ekyo tunaasalawo ekirungi abantu baagala ki esente zo zigula walala we ziri zisinga zino ziri wansi wa zino zaayagala so ndowooza kyandibadde kyetaagisa okutabaganya nze nja kusaba tubatabaganye tulabe ekirungi kisaanira abantu baffe Ekiwa abisi ye nanyini ttaka agambye okuba nanyini ttaka mwami Dirisa Kabanda agambye ensonga zino zirudde nnyo nga agana abakulembeze neera ne balemererwa kati ogenda kigenda kuwagudde ki okulaba nti balemeza ku nsonga zino kuba yagamba awulire akooye abakulembeze abatuukiridde atuukiridde mmemba wa paalamenti w'ekitundu atuukiridde ekyamaanyi weerosi y'okusatu tebafuddeeyo kati ogenda kukyanguyiza otya okulaba nti nze nja nkugambe ku lwokuna kasituule simulabanga okwemulugunya okutakuleetanga mu ofiisi ate omanye Katonda buli omu yamuwe ekitone kye a gift oyinza okusanga enjogereza yange njagala nfune ebiwandiiko bye ebye
byogera kuki yatandika de kirudewo kitya so nange kanjingiremu nga nenesiga mukama wenjogera nyo nikozesa maani ga mukama tuwale kirema. Okay. Yes. Tweyanza nyo tweyanza ege okitibwa RDC agowe na omulabi wa BBS Telefina tubali kugezaako anate okubuulira onate okubuulira ku mbeera y'eddwaliro eri Lwemiyaga Health Center siri eritudde ku ttaka nate erigamba okubanga lya Mwami Dirisa naye nga mu kaseera kano Mwami Dirisa agamba nti awebide n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo bagaanye okubanga bakola ku nsonga ze n'olwekyo basobole okubanga bavaawo singa babadde bamusasudde mu ssente mu ttaka ali nga bwe bakunyonnyodde nti ensonga bagenda kuba bazitulamu basobole okubanga ate bazitereeza oluvannyuma ate eddwaliro lisobole okubanga lisigala kubanga abantu b'ekitundu baliagala ate era lyerikwatiridde abantu mu kitundu bantu bangi nnyo n'olwekyo tujja kuba tetwongera okulambululira oba twongera okulaga amawulire ku nsonga ku ttaka eryo ng'ensonga zina bwe zinabeera ate tweyanze nnyo tweyanze katudeyo tunate mu studio manya ze faida na kaiza tweyanze olwakadde k'okiwala. Weewaawo webale nnyo nnyini ddala munaffe Nuwa Kintu ne RDC Caribe tukaikiriza ensonga zonna tukyazigoberera era tujja zikulaga. Kakati nga tuvudde Semba buli ne tugende Mukono, poliisi e Mukono ezinzeko kampuni emanyiddwa nga Kaiman Consult Limited ng'enesangibwa ku kyalo Dandira mu disitulikiti y'e Mukono nga kigambibwa nti eno ekukusa abaana abasoba mu 7 ng'egamba nti